abo be baana ba Kabaka mu Katonda bwe babadde balaga essanyu ku lunaku lwabwe olubeerawo buli mwaka. Babadde ku kanisa kote mataze era nga bwe bakulembeddemu okusaba kwa leero. Ekyawandiikibwa kisomeddwa mukozi munnaffe wano ku Delta TV Lameka Patwa Disani. Abo ndibatuusa ku lusozi lwange olutukuvu ne mbasanyusa mu nnyumba yange ey'okusabirangamu eyaabwe ebiweebwayo ebyokebwa ne saddaaka zaabwe bikkirizibwa ku kyoto kyange kubanga ennyumba yange neyitibwanga ennyumba y'okusabirangamu eri amawanga gonna. Ekitundu kikomyawo. Akulembeddemu okusaba ye Samuel Davis Kasaga ng'ono asoose kwebaza abakulembera ekkanisa eno wamu n'omusumba Frederick Lubega olw'okuwa abavubuka omwaganya nabo ne bayimirirako mu maaso g'abangi. Okusookera ddala njagala okwebaza musumba waffe Frederick Lubega, twebaza Mukama olw'okulengerera ewala ne basalawo bagambe nti n'abavubuka basaanidde okuweebwa omwaganya okuyimirirako mu maaso g'abatukuvu. Wabula Kasaga mukubulira kwe tayawukanye ku mbeera eriwo mu ggwanga ey'okuttingana n'ategeeza nti ky'ekiseera abantu okulaba ekisa kya Katonda. Kubanga mbadde nzija awe kabowa ewa kipadde ne ngamba lino ekkubo lye tuyitako buli lunaku naye ng'ate ababbi kwe bali kuba nsanze ku makya bakubye omubbi ne bamusuula mwala mbadde nzija wano. Kasaga asabye abatuukirivu okukozesa ekitiibwa kyabwe nga batambulira mu buufu bwa Katonda kuba kyakulabirako eri abalala. Agala okweragiramu ekitiibwa kye ffe Mukama bayagala okukozesa okulambulula ebigenda maaso mu ki mu ggwanga kubanga singa entisa ya Mukama ebeera mu ggwe tusobola kukola kintu kisobu. Ategeeza nti wakati ng'entisa ya Katonda ewedde mu bantu kye kiseera okunyweza ekigambo kye. Agambye nti engeri gye bali abavubuka balina okukozesa ekiseera kino okusaba baleme kukulekera abo abakuliridde mu myaka. Wakati nga mu ggwanga entisa ya Katonda eweddemu mukwano gwange nze naawe tugenda nyweza ekigambo kya Katonda. Ekyawandiikibwa ekirala kiri mu Deuteronomy 10:12. N'omuwawole w'ekkanisa eno Frederick Lubega aliko obubaka bw'asindise eri abakulisitaayo. Mukama yeebazibwe. Mukama alina ensonga lwaki akozesa abavubuka mu mbeera efaanana bw'eti mu biseera ebifaanana bw'ebiti. Era tubasaba mwebale ate mbaagadde nnyo kubanga balina ebigambo bye bakoze ne mu byonna bali. Okusaba kwetabiddwamu abakulisitaayo okuva mu biti eby'enjawulo. Kiyingi Moses, Delta TV, Amasukulu.